Gumiza ensonga Ye zino. Yatagulira ye Munyoro. Mpulira. Ye Bunyoro oyo mutabani muwala wa muzzukulu wa Kaggwa. Buganda tajagala oba yajegaana, bakimpandiikako ku mugongo nti nze nyina obireeta. Naleeta biri nga n'omulangira Mutebe simulabanga nawo, era nga netandabangako. Yamala kujja mu ceasefire mu 85, tulyoka tumulambuza ebitundu ebinunule. Naye nga wabireeta dda. Dda. Era abo bennyini gwolaba ye ajejembera awo, bebo babadde bankolokota banatoli bafederwa. Kakati yereeta wano, ogamba badde batuwandikako, byatwogerako situbimanyi, naye tukuuma obuntu bulamu, tusiika. Ate Nalweyiso ayinza okulwanagana nange mubyali mu nsiko. Tulina kukola tutya ebintu bino, Haaji? Kibi kubanga saali muyise mukopi avudde olujja lwa Proscovia na Nalweyiso, lwe lujja lwa jjajjaffe w'eggwanga lino. Ye yakola endagaano mu 1890 ne Lugard, n'akola endagaano y'olukumi 894. Eri yali ya kampuni, eno ye ya gavumenti ya Bungereza over Buganda Protectorate. Ne wayita emyaka 6, n'akola endagaano ey'olwenda, eyo egabanya obuyinza mu baddugavu, mu gavumenti z'abaddugavu ezaali muno, era ewa gavana obuyinza okutandika okutusombera amawanga ago nga bagaleeta awo. Era kyekyavaako n'okugamba nti Kampala si disitulikiti ya Buganda, kino kifo kya gavana. Bajja eri bayiwaawo endagaano era. Endagaano eyo era batambula bwe bati olw'obuyambi Buganda bwe yali erina eri obwakabaka bwa Tooro. Bukya mwaka 1840 ekutuka ku Bunyoro, nga Bunyoro erumba Tooro. Wakati amasaza ago agaaliwo, Buyaga ne Bugangazi, ne bagateeka e Buganda, nekizisoowereza Bunyoro okujja okuyita e Buganda ekkirira, ate egenda erwane ne Tooro. Ne gamalayo emyaka 60, ne gawitamu, ne gadda wano nga twefuze mu 64. Tooro ye yayanguwa mangu, yajja mu gwa 90. Ankole nejja mu gwa 91. Territory yakakungulu ya whole Eastern Teso paka wa yajja mu 93. Kigezi eyaba Besije. Besije nejja 910. Lango Nakyoli ne bagisala ku Anglo Egyptian Sudan oba Equatorial Province, nekkirira no mwaka gw'e 12. Abazungu batunulira Abangereza ng'omugga guno okuva mu Mutanzige guyita mu kitundu ky'e Congo. Abazungu bombiriri, Omubirigi n'Omungereza, ne bateesa nti salako ekitundu ekyo okinziriza eno, omugga guno guve ku nyanja wano Victoria paka Mediterranean Sea, Misiri, nga guli mu sphere emu ya British sphere of influence eyo, West Nile ne Madi, kubanga Madi eri bugwanjuba bwa Nile. Ate abaluulu ab'Emoyo abaawa, ab'Eyumba abaawa, bali eri bugwanjuba. Kwe kugiyita nti West Nile and Madi. Nejja mwaka gwa 14. Bamwongerako kali gusobole okuba nga guli eno. Eke kabuto koolaba ako akagendayo eri mu maapu eno. E, mu maapu. Ate mu transition, Abangereza Ababirigi ne babawa ekitundu kyawa ekya ne basala ku lusozi lw'e Rwenzori, kubanga Rwenzori oyo teyaliko katundu konna ke Congo. Era ne obanga otambudde ojja kusanga ekipande kye bayita Belgian Congo, naye nga bayitawo. Kino ekitundu kya Rwenzori ekiri mu Congo kwali kuwaako bali nti kuwanyisiganya kyali ku bwakabaka bw'Ettoolo. Era kyotulaba nti Mumbere bw'aba akola emikolo gye, kumpi obukadde nga 300 buva Congo, kubanga baali babugabye eri. Badde ebintu ebyo sibitegeera, Haji. Mbisomye leero. Karamojja ejja nga wayise emyaka 12, nejja 1926. Nga yeevaawa? Anti bajawula wakati w'Abatulukana ab'e Kenya, bano bagweno, ne bagaa nti abantu bano tebategeeragana, babiye babisi, ensi zibagabane. Abatulukana ne baba nateeka e Kenya, Abakaramoja ne bajja e Uganda. Mwaka gw'1933 Uganda nejjula. Bunyoro yasembayo, kubanga yali ku bufuzi bwa martial law okuva lwe bawaŋŋangusako Abaleega, babayingiza mu ndagaano muno. Benjogera ku Buganda, mulimu ogwo gwonna gwe twakola gwonfutyanka bufutyansi. Tolaba omulimu. Tolaba omulimu. Okubaawo kw'eggwanga lino tafaali ddene. Kaggwa yakola ebyo. Ebyo byonna birina okujja kwa Karamoja. Kaggwa kyatalabako ye Bunyolo okujja, kubanga bamuwa akatwa mu mwaka gwa 27 ng'agenda e Bungereza. Gwe wangamba gwe bawere Kenya. Yijjajja wuuyo. Waŋŋana ekitiibwa. Kyekyo. Kubeera ensonga nkulu. Nsonga. Ng'oli tannayogera. Eyo cardinal point. Nga bwe twajja, Abakatuliki balinanga eŋŋoma yaabwe, naye kati temukyakuba namaŋŋoma ku lwa Sande. Tuli abwe twajja, tuli abwe twajja, tuli abwe twajja. Ate omukulisaayo n'akuba damaliko dagada damaliko sigo damaliko zezo ngoma ezo zayitanga abantu baziyitanga nantenga. Mama nzijukire edda mu kyalo omusaana yatuluulira ku ngoma. Ngoma akati badda mu bide, ekide kitambula emitala emeka? Olukikuba eri ate wekikomye wekikoma. Wekikoma, ate kikubira abo abali wabweru bayingire. Mpulira.